Alikuwa stilo kuagala nyo ado stilo kuputu Edge Media nimkutendera nina ka video kangeno kuterayo anupa byabadde mu Victory wa Pastor Sherwada omukazi we yatutwa kukiriza tena asobola kubanga ajira mu gauni ku kanisa nga kwa manyi ndoza yasoma omutumani Yakobo ndo kukiriza okutaliko bikolwa kufu ndoza yataddemu ebikolwa yajidde mu gauni oba yajidde mu ngoye z'abagole ngakkiriza mukama nti asobola omukolera omukolo oba asobola omukolera embaga yataddemu okukkiriza nakuteereyo vidiyo osobola ogiraba atolabe okukkiriza kuno okutambudde ensi yonna nga buli omu yeewuunya water faith omukazi ono ate gye yakozeseza ndowooza the same day omusajja yajja n'empeta era mukama asobola okubanga ate amuwo omukyala. So that's what we call faith. Sometimes waliwo okubanga olina oteekamu ebikolwa, olina okwekyanga mu Kristo omulabe n'omwekyanga kuno mugano. No, I have to take action. So kolabe video eyo dakika ziringa 15 ate tugenda kukomawo tusobole okubanga tuwumbawumba ku nsonga ezo nkweko n'ebyawandiikibwa ate nange nkweko some possibilities okulaga nti kyeyakoze kirungi naye ate samu yasamawo tesobola kubanga tekikanga sitaani. Banna aliwa eyo mbaga ya lero ya ncha yadi chiche yajide mukatimba akiriza nti mbaga ye jakubawo abantu bambuziza buziza wabweru wali banje mzei balamusa ninga nzindabu mukazali mukatimba ninga mantina even amateeka ga Uganda tegakkiriza kugatta mugole ngesawa ziwezeemu eyekiro mukazi gwe waze kukkiriza kwa mbaga vayo wano omukazi yajjidde mukadaali omukazi yajjidde mukadaali wanji vayo kino mwali mukirabye bassebo ne bannyabo abatulaba n'abatuwuliriza essaawa ziri 7:15 ez'ekiro okkiriza nti bagenda kuwasa mukazi gwe afukamidde nga Katonda bwali omulamu agaba ebyamagero akola ebyewuunyisa akuwa omusajja akuwase omwaka guno nga tegunnaggwaako oyite mu lukuubo Katonda akiseemu ekitiibwa okukkirizakwo genda ofumbirwe okukkirizakwo kukikoledde in Jesus mighty name. Wulira embaga yo bwebanga etuuse ojjanga wano nono ngenda kugatta ekyo kiteeke wabbali ekyo bupakasi ekyokugatta bupakasi naye nga sinaba kugatta nja kumala kuwa 5,000 ogenda oshopinge ani akitegedde ekyakubira Yesu engalo Never.
zene panga ntinino kukiriza ne nedda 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 ngambira mulirano wawo nti abali nokukiriza je bali tukirize wali abali nokukiriza driver wange nomusirikale wange beba julizi wange mbagambye mukibi ayinza okugatta omugole ekira n'akiyitako bajja mumusiba nibaga omu asibye yaze misana awedde oyo awedde okuwasa ate omulenzi agenda okuwasa nja kumuwa kakadde yenna gyava simanyiiyo ye nja kumuwa esuuti yamuwa sente n'agula esuuti kakadde nja kamuwa ekyo nze sikirabangako mulina okukkiriza naye oyo alina okukkiriza mukama akimukolere kuba alina okukkiriza bameka kumu abagamba nange nina okukkiriza mubadde muwulira njiri kyennaku nnya ssatu eziyise etuuka yeeyo enjiri etuuka yeeyo katonda agenda kubawa byonna bye musabidde kwata akazindaalo kiki kyonga yazene naye bannange mulindeeko olwalero mulwawule ku nnaku endala yazene fulawa gaalo yaze ne fulawa gaalo fulawa gaalo naye tumulabeko takubye engalo yalina efitina kino mwe mwakirabawo ene ekkanisa eno yakwewuunyise kino mwakirabawo omanyi ekijja okuzimuukiriza abantu kwe kusanga omukazi ono ng'ayimiridde wano n'omusajja ekyo kyekijja okumalamu abawakanyi empewo olwaleero empewo yonna egenda kuggwa mu bawakanyi mukazi gwe katonda agenda kukuwa ekyo kyoyagala my goodness kubira yesu engalo wamanya bo fulawa gaalo zino zizo fulawa gaalo genda ate onyumira bwereere zaayo omugolewo atuule wali alindirire ebba mwe mukube engalo okutuuka lwanaamutuusa tereeza ekiteteeyi ky'omugole bwotyo bwotyo nange sijja mupapira atambule nga bwayagala anaatuuka n'enkya ate bagambye mukibi kwata kazinda logambye otya wanje bava kuŋŋamba nti waliwo n'omwami ye yazze nampeta
bazisabire katona muwo mukyala. Omusajja oyo ajje. Bishop John. Ulira omusajja ono kyakola kitegeera ngambye bwati ayogedde luzungu. I made arrangements, I held meetings, everything was put together, he was ready, and then suddenly baclan members ne bamuvaamu n'asigala mwerere kati ali mumaziga. Kankubuulire musajja gwe amaziga go gakomye wano mu linnya lya Yesu. Katonda omulamu, omusajja ono yaleese empeta eno as a point of contact, akkiriza nti ajja kufuna omukyala okuwasa. Ffe tetuli mu katemba. This is not a matchmaking making show. Tusabye Katonda oleetera omusajja ono omukazi omutuufu owuwe. Nga bw'ogenda okuleetera omukazi oli omusajja omutuufu owuwe. Tusaba mu linnya lya Yesu okukkiriza kw'omusajja ono n'okukkiriza kw'omukazi oli okusseemu ekitiibwa, osangule amaziga, ogyewo ennaku, ab'ekika bonna ebintu bye nga yali abitegese abaamuvaamu, enkyukakyuka zijje, circumstances zikyuke, naye enyini akyusibwe. Weebale Mukama, in Jesus mighty name. Ogambye otya? Yogera kazindaalo. Kyala wanjikuwasa wanji wafunira omukyala nga ayagala kuwasa, nze nange muwadde suuti. Kiwedde esuuti za mukibi zitandikira mukakadde n'okukka. Ojja kigwako eyono n'emmere bamaze ogikolako. Eyoni eyomusajja emmere yonna gyalirisa abage amatooka agenda kuleeta aba yaki. Ndiwa ndi muki? Mami Frida amaze okulangirira omukyala gwafuna gawuni bajja kumwambaza olwoli. Oli omusajja kyayogera ayogera luzungu. If your primary mode of communication is English, you are not substandard. Ayogera luzungu ze wangambya kyayogera kitegeera omuntu alowoleza mu luzungu ali mu disappointment. Oluwalero Katonda akyusa buli ekibadde kiku disappointing. Kale subira ka video yako kalabye. Mukazi yakoze okukkiriza kwe ekyo kirungi. Era ng'omuntu yenna ali emotional osobola okukola ekintu ekitu wekityo. Omuntu yenna alina okukkiriza okunene osobola okukola ekintu wekityo.
na yao lusi tuino kwe kuwa mutochi awewa wanga bali wa kupropose nze kone vigana umanya inzo kubanga umelave stani aina wategira manyo kukeza kuno tukukola na hati sometimes walowe tuino tuka netuwe kuwa mutochi umanya na he wachi wabango cha inezi jenzi kule umelave cha kuina kaka kwate ni wono jira mungawo ni kuchachi buli lunaku sitire jete sitani ebyambalo tebimukanga ha ebyambalo tebimukanga bino byetwambala wabula okukiriza kuli omukazi oyo kuyakozeseza akulino kubanga kuli Christo centered tekulina kuva out of desperation mwe walo okukola ekintu ekyo ngaliwa out of desperation nga kanga malega kola kino naye kulino kubanga kuvudde mu kukiriza okwa Kristo eri mu mutima gw'omunda ng'ate olunamiziddwa mwe wali bikola byetukola nga just out of our mind n'okikola noja gawuni nekikomawo naye nokuba nga olungamiziddwa nokana mpulira mukama agamba kaŋŋendere mu gawuni ku chachi omulaba ono mube ekiswa ekyo kisobokera ddala naye ate wali okuba nga ndowooza zo nga ndowooza zo zennyini zezikuviiriddeko okubanga akola ki okubanga okola ekintu ekifaanaganako wekityo naye ndoza katumusabire okukkiriza kwe kuleme kubanga kufiiraawo kukkiriza kwe akuleme kubanga ate tekuva mu bibala okusinziira ku Abaebulaniya 10:11 agamba nti now faith is a confidence in what we hope for and assurance about what we do not see kitegedde akati assistant era namwagadde nnyo wabadde by then a brother ne yaze ne mpeta naye nabagadde nnyo naye tebakomaawo bukomi tebalowooza nti kakati webagidde mu gawuni it's over no mainstani ye ayagala kubanga atubeera waggulu mu kutegeera ffe ng'abaana b'abantu naye weetagayo amusinga amagezi nga ye Kristo sitani asobola n'okuggyawo ekyo ekyoyitanga ekiswalo n'ofuna embaga n'ogikuba bulungi nnyo naye ate muvannyuma lwa mwezi ogwo n'asaanyawo obujulizi buli kakati tulina okuba nga tudiginga diipu tumanye kiki ekiviirako embeera eno okubanga amazima nindiridde mukama n'ebikyagaali olabe mukama yakirimu oba sitaani yakirimu embeera yonna olina okuba nga omanye evaawa buli woolemerwa okutegeera embeera gyeva oyinza okomekereza ng'okoze mistakes ezimpitirivu eyinza okukola mistakes nyingi nnyo so nze ngamba tokomawo sista okubanga okoze bukozi okukkiriza okwo naye ate yongera okubanga ofukirira n'okusaba n'okwewaayo n'okutakabana obuuze mukama what next ate mukama akulaga biki ebibadde bikutte naye onookoma bukomi onoolowooza nti things are going to move well sitaani ye tali akawunga oyinza ojjukuba mwaka gumu ate nibabuuza ng'ate bakulaba okomyewo ku chaachi ate okkiriza mukama kuwa musajja mulala ye nga yeeteeza okubanga akuteekako any sport oba ekiswalo kyonna sinaye tukkiriza mukama oyo akola ebyekisa okukkiriza okwo yesu kwe yagamba nga abajja gye bali abalwadde baki okukkiriza kukuwonyeza naawe sista okukkiriza kwokwo kukukolere kyobadde oyayaanira kinagambye nti waliwo wootuuka ne weekyawa mu Katonda sitaani n'omulaga nti nonono ng'olina otteekamu ebikolwa ng'okooye okwogera obwogezi kakati ng'olina otuuka oteekemu ku ki kubikola sitaani ategee nti you are very serious ku nsonga eyo gy'oliko so sisa bikongola juletiyo ne musumba Sserwadda together with the church at large nooza mukama kakola ebyekisa yimirira nga wooteekeddwa okuba ng'oyimirira naye onodda ewaka n'otandika okuba nga weebaka n'olowooza pasita kasita yasabye okitegeera ebintu byonna biteereddewo sitaani tamanyi ebyo sitaani takola ki tamanyi ebyo osabe nti n'okiba kize kinywerere ddala kireme kubaawo bubeeza ate fe few moment ate tulabe bino byetutera okulaba ku mikutu egimu a few moment later ate tulabe ng'okomyewo wabula kibeere kyalubeerera emirembe n'emirembe kale mubeere bulungi ate era mwerabe.